Eriyo ba comrade abamu aba complaining ku muganda Femansul ngenda bagamba ekigambo kimu mumpulirize bulungi nyo muganda Femansul gomuita King Saha yali mu project je bayita tubonga nawe, which is not a crime. Project ye bagiretira ko ne president naye ayimbe mutubonga nawe nga tanayingira bya bufuzi naagaana nga ye mu mutima alina calling nti Katonda alina wa mutwalo kola ki okubeera okulembera abantu ali okumpi ne president era na kiya kyogera gamba nti video gye ziringa abagamba nti project yasooka wange bangamba ne ngaana kubanga yalina calling ye musiko genda wala abantu bangi bali mu project eyo naye nga baakyuka oluvannyuma muganda Femansul alina ffe gowe neye mulugunya oba akuba emimiro kulwokuba nti Mansul wamulyako mutubonga naawe ekyo kyayita kyakoma ffenna abali mu National Platform ne People Power twava mu bibiina byanjawulo tusalawo tudde mu People Power ne Nuupu tutambuze ekintu kino Mansul King Saha wakyukakyuka ayagala enkyukakyuka era naye mumwesonyiwe okuggyako ng'akyusiza olulimi kye sisuubira kubanga mukoowu naye anyigirizibwa ng'omuntu omulala ate abantu beenenya teri atenenya ng'akoze ensobi baba yayimba mutobanga naawe yayimba kubanga yategeera era ndoza mulaani ne Big Eye naye yakyuka taliddamu yakimanya kati njala basaba comrade tukonsentratinge ku kuggyako Museveni omuntu yenna ng'agamba nti Museveni aveeko tugenda naye okuggyako ng'ebikolwa ebikyuse bebantu babiri benjagadde okukolako clarification lwaleero tukonsentratinge ku kuggyako Museveni so si bantu boogera emboozi yankyukakyuka otegedde bulungi abantu abantu baleke tufokasinge ku bantu abakulu tulina okufokasingako ekyo nakyo mukitegedde bulungi nnyo.